Ekisookera ddala nga era we nabategeeza nga ntandika nti ekibinja kino si kyangu, ekibinja kino kizibu. Omupiira gwonna wadde akabonero oba osambye nnyo, era nga kyensuubiza abantu mu njogera yange nga we nali ntandika nayogera ŋŋamba nti tugenda kuva mu kibinja kyekikulu, kuba omuntu ono gwe twali tusamba ekituufu kiri nti w'amaanyi, abadde w'amaanyi. Omupiira gumaze okubeera nga gugibwako akawo omukwano gwange bagwadde Magembe Sharif nagwako Yiga Akram Baka agulekedde omusambi Serunjogi Sharif yalina omupiira nagwako omusambi Bukenya John Vianney babyeyo nga muwanvu wano naye Mawogola omupiira bagugyewo tebinaggwa. Buluuli yalina omupiira ye muzanyi Sempijja John n'asula omupiira bagwaddeko omusambi Andrew Kawesa yalina omupiira amazeeyo ku line ew'omusambi Ntege Ahmed agenda okuyitawo wano naye omupiira aguziza wano ewa Isaac mwana mulenzi Isaac Bakore omupiira ne bagamba nti muguleke ewaawo. Damukubyemu naye kakubye kabadde kanafu nnyo. Mosquito kick ebadde mosquito kick omupiira ne gugaana. Wano bagugyawo ttiimu y'Amawogola erina omupiira masekati wano naye Buluuli omuzanyi Kakooza Nasiru Sadam n'ateekawo bakulengeza wano. Engeri abasajja bano gye bawonye okukubibwawo omupiira bayiseewo Mawogola nga bw'okimanyi omusambi oyo Mutebi Alex wabula omupiira bagugyewo gugenze ebweru, omupiira guli bweru. Wano eddakiika 1 ne seconds 58 twolekera eddakiika 2. Free kick ono omupiira agukutte, free kick ya Buluuli eva eno wansi mu namba 2 napo omupiira nga muwanvu okujja okunoonya omuzannyi oyo Sembus Abdulrazak naye omupiira bagugyewo ne gujja ku mutwe gw'omusambi ga Akram n'atomera wano abadde Andrew Kawesa ne gujja masekati wano ye Sempijja John akuba ennyota n'aguza wano Sempijja John bagumugyeko. Mawogola yalina omupiira ekuba miwanvu eyagala batulisizaawo Mutebi Alex yekka gwe balengera, baagala kumaliriza kintu kino mu budde obwangu ennyo. Njagala okutegeeza nti Mawogola ateekamu essente, Mawogola nga gy'ova tutegeere nti awo Mawogola statistics tujja ziragaawo tino lye lisinze. Tebera aba Buluuli katulabe wano bakulengeza wano omunwe omuvubuka gwakubye badde bakubye fimbo agenze giroding egenze bugenzi over the bar. Twagala kulaba sofa tewannabawo musambi yazze Namikalabanda gye gukyali not Mawogola not Buluuli hashtag eya tournament eri Masaza Cup 2020 toteekawo kabanga konna ate biteeke mu capital letters ebigambo bigatte nga biri mu nnyukuta ennene so nga ate match day guno gwe tuliko hashtag kati twogera na Mawogola Buluuli bigatte ebigambo ebyo tobuukawo bbanga otwitinge baaba ate oteeka mu capital letters era ate abaagala okweraba n'okusoosowaza temwerabira yonna gye mulabidde omupiira mwenna gye mugulabidde ne bw'obeera mu diaspora ne bw'oba toli wa ssaza lisamba ne bw'oba otugoberera ku Facebook waata akatambi ng'onyumirwa eddiba lino weereza akatambi ku 07 0 0 3 29 33 nkukakasa ogenda kweraba. Ntambi azanye akatambi, azanye akatambi bakulabe ensi ekubangukemu nga Ntambi akuzanye nga Ntambi yennyini gwoweereza akatambi azanye akatambi ko akatambi. Aya wano omupiira guzeemu ne gunyooka nnengera waggulu eno ttiimu ya Buluuli ekubye waggulu wali okujja okusangawo omusambi ono Bukenya John Vianney bagulekedde Serunjo gya Sharif Kayaye n'aleeta omupiira mu ntabo wano wabula omupiira bagutomedde ne guvaawo ne gugenda ebweru gwa kasuka guda side ya Mawogola. Mawogola omwana Namatovu Shatis Namatovu mumulabiranga ddala yazze n'ewaaka Sherure ye yinginiya wa Mawogola.